oba mumulayiza oba temumulayiza kiri gye muli. Ffe omulimu gwaffe twagukola ne tugamba buli olaba mbuleera olabawo okwekobaana kw'akakiiko k'ebyokulonda okulwisawo okulereko na lukola oba bwekobaana oba temwekobaana omupiira twagubawadde. Mr. Electoral Commission omupiira twagukuwadde. We know the pressure you are going through. Naye ffe twakulazeeko you play with us in 2026. You play with us. Twakulazeeko ffe candidate yawedde. Oba omugazeetinga kiro oba omugazeetinga nga nakava wano katikati nkugambe mugazeetinge nga twakava wano katikati oba omugazeetinga kulwomuka kuba kati oyinza okwekwasa nti oli mu kisiibo kyo naawe kuba naffe bakristaayo n'abakatuliki tusiiba but we are testing you. Do you have a house abroad? Are you a Ugandan? Why? Are you a Ugandan? Sir, why the delay? Njagala tulaba afune by'oyogera. Tekniko kubanga naffe twabuuza speaker ate naffe n'atuddamu nti lwaki kanso waffe honorable waffe gwe twajjayo wakati mu mundu mu kwemeketa mu kweziribanga mu kuzina amazina ag'ekiseza agaaliwo ge mwalaba mu musimbi omungi mu kutiisatiisa kuno nti abantu abamu balowooza nti they are more Ugandans than others. Mu bantu abamu okulowooza nti be balina authority ku bulamu bw'abannansi nti babakuba ne babatemula ne babawamba ne tumuggisaayo akalulu kubanga n'owakakiiko k'ebyokulonda twamugamba ffe tuwaddeyo results zaffe gw'omanyi oba olangira oba tolangira. Why are you delaying now? Waliwo n'omusajja ono afuumuuko ebigambo ebingi bali omunsi bali omunsi olukwe oyo naye tosobola kumulabako kati ku TV kati they are using these people bebagamba nti oyo ne bwayogera ayogere abanuupu babadde n'ebisawo by'amayinja ng'akunama nga ffe tuga yongeramu awo ng'akunama kungu yongeramu awo ng'akunama abanuupu babadde simanyi tuzze kubakuuma n'emmundu gozze okunkuuma weesiba bukookolo. You are holding government gun. Ozze okunkuuma onkuumisa bimotoka by'omuntalo by'oyigisa koni. I am a Ugandan. Being a Ugandan simwe mwekaba na Uganda abalowooza nti bwe mwawamba ensi yaffe you are the only Ugandans boogeza with authority. They kill our people with authority. They kidnap our people with authority. Time will come. Time will come, and their time is up. Mr. Museveni and your group, your time is up. You will see what they call people power. Ngowe ekimotoka ati omwana wa ovulo omanye kisinga okunsesena kuzino kuba n'abasajja abeeyita simayisa abalwanyi biki kyebyo ebinyanya. Omuntu nalaba omwana ayambadde ovulo red just nebatandika okutya nebatandika oleetayo ku mundu awo otulaba omwana ayambadde ovulo noteekako kako just red ovulo kati baagala ku raidinga magala jimbu ne bamakanika tebaagala kumulaba mu red ovulo mbw aba wa people power. We told you you can fool some people just like you fooled the people of Luwero in the 1980s, but you cannot fool all Ugandans all the time. Mu by-election ye Kasese ye kisolo je twalimu Jeno Museveni ngati aleeta emundu ezikuba abayekera ezenene. Lwaki tewasomba bala DC? Lwaki temwakolero lyo nefujjo? Kwanga nayo yali by-election era nayo twalinayo candidate ne tumugamba well in politics we know there is always a winner and a loser. Don't lose heart. Bwoba wangudde bwebaba kuwangudde it's okay. Nemo kugenda mu kalulu ne mu lufuulo olutalo ne muwamba abantu kale kambuuze bannamawulire mwakubye baaki nzo nsobola okunkolako efujjo kuba mwe babalowoozesa nti it's only you are supposed to be safe and your families and whatever your kakuniza ababeetoolodde munnamawulire wakubye waaki n'okuba omwana emiggo investigation ya president head of state fountain of honor gye yalitandikiddeko nga tebannamutega bino bye baamutega okuwaayo obuwumbi bw'embw alina mbwagenda funa obuwanguzi yalisoose kubuuza nti lukia lwaki journalists babakubye emiggo bali malwaliro ate molova abamu bamwe n'okuba journalists ani yakuwaga obuyinza okutandika okuba bannansi okubatta. We are pushing them on the wall. Era tubagamba nti tukayingira aka 2026 demulaba nti no abasirikale ababadde bakuuma saalabyeyo mwana agamba nti tukuba omusirikale jinja nti oba tusikesika omusirikale kubanga naffe tukimanyi mandate ya poliisi okukuuma
abantu otukuma ku bululu era bulijjo poliisi etukuuma ne tukolagana ne saalabyeyo omwana even mu footage zonna namwe ab'amawulire gy'olaga nti wabaddewo omwana w'NUP ng'akuba owabaddewo atandika violence ne buno obululu obwedda bwe mutiikinga ne bano be babakwatidde mu mayumba ne mwonoona emmotoka ya leader of opposition the right honorable Joel Ssenyonyi n'okwekangabiriza kwonna kwe mukola. You do that on Ugandans, your time will come and you know the repercussions. Oh, thank you. Farida Nambia badde ayogera gyonaga nti naye yeebuuza lwaki ye weeyalondera weeyasubira n'obuwagizi obungi bwe baakyankalanya era buli omu abuuza lwaki Kazo Wangola lwaki Wambugo n'ewalala waga nti mwate mwagala wabalibwe abaakola effujjo. Kakati oyo talina audacity eyogera wano mu Buganda oyogera ngaani wano no yali kandi goyogera ngani mu Buganda wano gwe kubuuza gwe mukyala gwe bwe baleeta wano kusimba wano tuwuliziganye. Farida ali yabadde mu race era yabadde akwatidde NRM bendera naye president bwe yali ayogera baluwa ye agati nammwe abatiisatiisa ba NRM no kikomye bunnambiro kakati nange sala bino byoyogera byakutiisatiisa president byayogerako baluwazo za kutiisatiisa mwami Museveni. You don't own our country. This is our country. You kill us, we march on. You kidnap, we march on. There will be the victors. Kino tukibagamba eze baluwa zoleeta lwaki oleeta emmundu ontiisatiisa mu kalulu bw'oba olaba akalulu kabi kajjeewo. There are so many ways people can deal with the state. Jawa kalulu gwe nkugambye gwe season journalist nkugambye twakafiirwa 10 million people in the region. Museveni yekalakasa ng'afunya akalulu kamu mu 1980 nagamba obota baati akalulu ne bamugamba nti gwe ofunya akalulu kamu gwe wekalakasa osinga basemogere because when you keep saying 10 million people in the region abantu omanya bakafa ati je nkugamba abantu abafe well close to 1 million abafudde Rwanda abafudde Congo abafudde Central African Republic abafudde on all region. I'm talking about region of Africa because Museveni yekalakasa okuva mu kinaana mbu bamubbi akalulu ne kakati akyekalakasa wali kitegedde nti ne kati yatutte ebimotoka e Sudan mbu yekalakasa. No. Are we Sudanese? How do we call Sudan? Are we Sudanese? Mu bwavu buno bwe tuli muno okwata ebimotoka obitwale Sudan. Are we Sudanese? Is Sudan a district of Uganda? Government wants to